nga Paalamenti tenaba kugenda mu luwummula. Omu ku bakiikirira abakozi mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Dr. Sam Ramuchi y'omu ku baagumba ku Paalamenti era ng'ono yasulawo ng'alaga obutali bumativu olw'ensonga nti ennongoosa mu bbago ery'ekittavu ky'abakozi limanyiddwa nga NSSF Bill lyali likanda liridde okukolebwako. Sam Ramuchi oluvannyuma lw'okukitegeerako nti Paalamenti eddamu olunaku lwankya akakasizza nga bw'agenda okuddamu okusula ku Paalamenti okutuusa ng'ebbago lya NSSF likoleddwako. Ati lwako ndi wano ekiseera kino Paalamenti we yasemba okutuula mukama waffe speaker yatuwa commitment n'agamba nti ensonga yetugenda okutandikirako nga tutandise opening egenda kuba ya NSSF era awo laba ekiseera ekyo neyesula wano nenvaawo kati yankomyewo. So enkya Paalamenti natandika era nange nja kubeera nga nsula wano okutuusika kulaba ng'etteeka tulisomye era nga tulikozeeko kyeva olwo ndaba ndi wano ndi kaliisoliiso kulaba kigenda mu maaso. Ramuchi bw'abuuziddwa singa Paalamenti tesoosowaza nsonga ya bbago lino mu ssabbiiti kye tugendamu atwana ku ddaati. No, ekyo sisagala kuspeculate kubanga kyemanyi nti abakozi nabo balinze balaba tutambula tutya basazeewo nti webanga tebakikozeeko nabo bayinza okyegatamu ogenda ku industrial action demos n'ebirala naye kati tuleke kutunda ku ekyo tusooke tulabe ekigenda mu maaso then from there we shall decide tunalaba abakozi bakola ki naye nga abakozi batunulidde balaba egenda mu maaso especially ba members ba NSSF. Ramuchi agamba nti ku mulundi guno agenda kubeera ne babaka banne abakiikirira abakozi okusobola okulaba ng'ensonga eno esobola okugguka. Genda kugamba kino kintu kyaffe ffeena ngaffe abakulembeze osalawo n'olaba ky'okola era naffe nabali tukolera wamu so tewali kugamba nti nayogere nabo information eno yaffe ffeena era wemba nga nsuze wano oba tuli babiri oba omu oba bataano tuba tukiikiridde buli muntu ku mukozi so tewali kyona kyona ekyo nekyemanyi nti fenafena tukikolera wamu era tugenda kubeera wano. Joseph Silwoza, Kurwa Dream TV.